Bismillahir Rahmanir Rahim. Kulika yomo kumula kwa wale kubela ngo chali kubukele TV1 mkwanu kwa fatuwa lunakuluwa kutanu program Dawa yenze mpaji Farid. Okubela ntino tutambula na we mpola mpola hatenga mganda nginudini ntege halimbiuma wali okubela ntino insonga zona zona hazitambula nga wezino okubela nga zitambula. Tuo gira kuchafayo hechwa sohaba umbaka Abu Yazid yali wo kumulembe kwa papomu nebagenda maso na okubela ntino bo gireziganya abaga laba kanye kunsonga hezi wabusilamu anga wezaina okubela nga zitambula. Utuwa komie anga tu nti Allah yatonda egu amaguru musanvu ate gaina ko jikefa na nyirizako ashe twe yongereyo tuberenga tulaba ate kuchafayo echo chichi Allah ki yatonda echo munana ngati china cha mwenda na echo munana echitaina cha mwenda Allah che yava Abdul Yazid che yava soma aya ya Allah mu Qur'ani yichitibwa egamba wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania onakuluwe nkomerero malaika za Allah zijja kubera nga zisitula na mulondo ye ne malaika ezo zijja kuba za zijja kuba munana erate wali kya munana kifana necho byefana nabyo kezo malaika ezilisitula na mulondo ya Allah na mulondo zisitula zitwala lutawo na mulondo zijja kusitula nga eva mu kifo jedi nga Allah jja kulamula baddube nga agenda kubala mula kuluna kulenkomero nga lutusewo wetuliba tutekeddwa tekeddwa okubera nga tubalibwa tuogere ku kyo mwenda ebyamagero ebyakolebwa Allah ebyamagero ebyomwenda namuge ebyamagero omwenda byebirie byatukibwako Musa nga agenze omusajje kubaita Firauna Farao bwe yagenda yo Allah yamusindika n'ebyamagero mwenda byonna ne biberanga byajja yasoka namu omukono nga Musa bwateeka omukono mu nsawo agujeyo mweru nnyo Musa bwe yakwata omugo n'agukuba ku luzzi ne mujjamu ekkubo Musa alayhi salatu wassalam Allah yasindika ku adhafade ensege nezijja Allah yasindika ku omusayi ne guberanga gujja mu bantu ba Musa nasindika ensekere nezijja mu bantu ba Musa nasindika ensega nezijja mu bantu ba Musa ebyo byonna we wavanga ukino ne waddawo kiri we wavanga ukino ne batakiriza ne waddawo kiri byali ebintu mwenda Allah yabisindika mu bantu ba Musa alayhi salatu wassalam atugende ku kyekumi ebintu 10 papa yabuza naga ebintu kyekumi ebikirizo byongerako omanyi kigambo kongerwako kizibu ngoyagala kumanya buzibu bwacho kibuzo omukyala mugaye mbuba kongereko ne bwaba mukiriza atya takiriza agamba atya sebu takiriza agamba nedanza onoba agamba wedini yalimba muko now naye ebintu 10 byo bitaina tabu ne wo bigamba mbuno muberenga munyongerako agamba bye birungi manja abil hasan omuntu akole kirungi falahu ashru amthaliha afuna mwe birungi 10 Allah abikubisamu mirundi 10 boswale swalemu Allah abala muswala 10 Bosari lo mtu mumrundi gumu Allah akubala mbu msali de mirundi 10. Bo msali ya 10 obanga msali de meka chikumi. Na ebintu bilale kyawe bilale 10 bikaba. Family y'abana 10 nomu. Na gamba Yusufu alayhi salatu wasalam ya gamba inni ra'aitu ahada ashara kaukaba nalabiye emunyenye 10 nemu ngazi ye yali family ya Yusufu alayhi salatu wasalam. Nabi Yusufu alayhi salatu wasalam. Ye Nabi Yusufu ne baganda be bali family y'abantu 10 nomu. Bwatu kye yava mugamba na mugamba bintu ki ebyamagero kye 10 n'ebibiri. Allah chogira kum suratul baqara la gamba wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar famfajarat minhu 12 ayna nti nabbi Musa bwe yagenda n'abantu be ne batuka ku luzzi ne baberanga ba Musa ba amazzi banyweko engeri gye kiri nti bayina mu ebika 12 singa lwali luzzi lumu bandifunyemu okwawukana Allah ukwagala okukola ekyamagero n'agamba Musa kuba omuggo ku luzzi n'akuba omuggo ku luzzi ne muvaamu obuyanja 12 buli kikane kitwala akayanja kikaacyo bye byamagero 12 ebitaina kya 13 n'agamba famire y'abantu 13 ye famire eya wa shamsa wal qamar Yusufu li yalabye omwezi n'enjuba yalabye emunyenye 11 ka bebaganda be kati bwogattako omwezi n'enjuba bi yalabanga etata ne mama ne babera 13 ye family y'abantu 13 so ebintu 14 ebyayogera ne Allah ze yensi amaguru musambu n'ensi musambu byonna byayogera Allah nga byogera ne Allah bitya Allah yabigamba nti abange mwensi musambu n'amaguru musambu ng'amazo bitonda mujja kujja jendi mu mbeera yonna
Oba mweyagalide twain karhan au twain. Oba mweyagalide oba mukakidwa mwino okujjeje nkola ki? Mwino okujjeje ndi. Ensine zibiranga zagamba na maguru musambu. Qalu tina twain. Ai Allah tugenda kujjanga tuli baki? Tuli bagungu. Bwika tuli bagwe bibintu 14 byayugirane Allah wechitibwa maguru musambu nensi meka nensi musambu. Papa nagina maso na mugamba. Chintu ki Allah kye yatonda. Naberanga agamba chinene nyo. Chinene nyo. Allah Abdul Yazid nadamu mu Qur'an HT wange gaba mno inna kaidahunna azim inna kaidakunna azim musuratu Yusuf. Ntino mazime nkweza abachala nene. Allah yatugama mu Qur'an HT wa inna kaida shaytana kana dhaif. Mazime nkweza shaytani nafu. Shaytani subulo kuke manogamba udhu billahi mina shaytani rajim. Sigenda chino chikola. Nojigoba. Na ye shaytani weyita mchala tusubula kubira ngojikola. Ngojigoba. Ojanga wa madidi denosanga haji ya madidi de. Na averanga agambu mwana wangena mtu wala kusomero wa bilari kachiri. Wangena mtu wala kuzamzamo. Wangena mtu wala kuka mchala we waku madina. Mchala we na amugamba sebo kubibi ronda kochi. Haji tewali standard. Tewali standard. Ronda kochi mu. Kubilari. Obeno kusenti na jisi nangu kunoba nzenjega mtu wali kusenti na jisi oba kusomero lyo noba senti agines oba senti oba nze nobe ogendo kula omusajja abaddo wa amanyi gaga omwana mutwala ku bilali ngachusiza mu kirozo ngagambo wai omwana ka mutwali kusenti agines tuli wamu kati olwobudde nsubira tugende ku kintu ekikulu ekiringa nge ekisembe we tunafuna obuddo obulala inshallah nze manyi tujja kudda inshallah tuberenga tumala ensonga zino kuba nkulu nnyo ku side biri tudde ku muti omuti ogwo ogujukira gwabadde gutya omuti ogwo ayina amatabi gali 12 12 nga guyina ka masanso buli chiko buli tabi lika bikola 13 buli chikola kirike imera imeka bitano Abdul Yazid kyava imira na mugambo omuti guli gwe nagambye mwaka fahiya sana omutiguli omuwangu gutegeza mwaka mwaka mulamba amatabi 12 je miezi 12 ejibera mu ki mu mwaka buli tabi lilike bikola 13 zenaku 13 ezibera mu ki mu mwezi mulimu ebikola bitano mulimu ebimera bitano ku buli chikola ebimera ebyo bitano ze swala 5 zatuandikibwako omuli subuhi dhuhuri asri Maghribi neisha biyemera bitano bisatu biri munzikiza yesubuhi maghribi neisha zo tuzisaira munzikiza budde bwachiro budde bwachiro bibiri biri mukitangala nga yedhuhuri ne asuri byo tubisalo budde bukyakola ki bukyalaba nga tebunaba kubera nga buziba bwatu bwe yamuddamu bwamalo muddamu namubuza namugamba bantu kya bayogera amazima naye nga bagenda kubera nga bayingira omuliro namugamba inshitu Bwemba mwagadde nga musobodde fakara uqawluhu ta'ala mugende musome aya ya Allah yechitiwa musura jibaita suratul baqara aya yegambetya waqalatil yahudu wan nasara waqalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in waqalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in aba nasara bagamba abayahudi nti mwete muina che mulimu temulimu kintu bye muri mukola sibi ebyo n'abanaswara n'abayahudi ne bagamba abanaswara bye mukola siki tebiliyo sibya daladala kaburi yatambula n'umwa ne n'omulambo gwayo iyo yagamba nkoyo kuyimirira kantambule butambuzi yali yani yo yeshengo sibula je tujio kutandikira insha Allah taala tumalirize akadde katambude tambude atwagala kubera nga program tujikomya wana nnaku no lwalero na mfundikira omusomo gwa fe kitundu kyago kye tugututte nga ngamba mbunno byagwa nga ababadenga siba silambo naba situse bakoze iki basi ruwaki Abu Yazid yabuza papa ekibuze iki yamugamba ma huwa miftahul janna ekisumuzo kye jana ye cheki papa na asirika nasirikirira she tusibulawo kujyo kutanyuma namudamu namuga ikisumuzo kijana la ilaha illa allah muhammadur rasul ne mama ne bakora kini basiramu ne nga kaburi eri yatambula ne kini maiti yayo ye yali enkuru nnyo ojaji ulira nawo berenga
we unya inshallah atwe yanza twe yanzege omusomo gwa fogwe gutebe gutambude obulina kuno olwalero mikwano gya faba de nafe wana kubukede tv1 ani yanza nyo bonna benkoze nabo olina kuno olwalero nudini ntege ana kubera ntino program wena ajibrot you sinze bulonyo Gladys ne munne tujja kubera nga tudingana inshallah taala kuna ko lokutano program ya mvuka we yogerere yegenda kubera ngedako أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم